njagala kuogera ne lead of opposition kona lumasasi mpuga kunsongero ba member ba parliament ne abakulembere ekibiina tuvemu ne timu egero kutula ne government mwana to family ne bweba evamu bana bagezi etya ne bwe evamu bana bategevu etya era mu family ya bagezi bokka temubula mwana majino temubula mwana zonto temubula mwana zanga ne wankuba defem national unity platform tugamba mulamu agwafe gwa kulwanyisa na chemali ya yoweri kaguta mu 7 tetuina kutesa na chemali ya yoweri kaguta mu 7 kudembe lya fe obana obukulembeze obulungi naye ate muffe mulimu abantu nga ba Dr. Abed Bwaanika ngesa wenu babala banga ekyo mugaso ekisinga kutesa na mu 7 nga mwembaga enti mu family naye bayabagezi mwana tukatweungu aberamu Dr. Abed Bwaanika bo walio sala abantu bekabonere kimanya akalulu walategeza nti ze kulwanyisa mu 7 oboze kutesa na mu 7 singa ababulira lwatu tinze bannango obululu bwammwe mubumpa naye nze ekintu te mu parliament kutesa na mu 7 oba osanga bali kitegedde ne baba omuntu akalulu bwe bategedde oba ne bakumma naye obuzibu kye wayogera okusooka ate saawa eno kikyoli mu kupracticinga munnange ovumaganya eddiini y'abalokole abalokole bantu b'amazima nnyo abalokole bantu abatalimba abalokole bantu abatalyanguzi era essaawa eno olina okwekuba mu kifuba emirundi musanvu ogambe ndi mwononyi ndi mwononyi ndi mwononyi okumala emirundi musanvu njagala okutegeezaako Dr. Abed Bwaanika faba National Unity Platform tuli mpologoma empologoma ne bwenyigirizibwa etya ngerumu enjala obenjala ne bwegikakkanya etya empologoma esigala mpologoma enjala teyinza kugituusa kulya muddo nkiddamu empologoma esigala mpologoma enjala ne bwebegiruma teyinza kugikakkanya kutuuka kulya muddo empologoma erya nnyama naffe aba National Unity Platform today oba osanga tuli mu kaseera ako kunyigirizibwa tuli mu kaseera ako kwaligambye tuino kutesa ne nachemalira Yoweri Kaguta mu 7 kubanga tukirize omusajja atusiku izinzati na efe tulinge mpologoma tile mu kaseera ko bwetavu teri ya muddu fe agenda yaffe ya kulwanyisa nachemalira Yoweri Kaguta mu 7 tweterewo emisoso obembera je tuwagala mu Uganda ntufu so sikutesa na mu 7 ku bantu baffe basibye mu 7 bwotesa na yo lwalero natuwabano agende encha kuwamba bameka kubanga ebituwambisa bibikyaliwo kubanga ekiwambisa omuntu kwogera nti yo walikaguta mu 7 emulago teri ddagala yo walikaguta mu 7 oli mutemu yo walikaguta mu 7 oli muli wanguzi kati ne bwana atuwabalina naye nga yakyaliwo nga n'ebikolobero bye ebitutuusa okutusibya bikyaliwo era sitiiru ajja kusigala awamba mbuuza Dr. Abed Bwaanika omugalatiya tunaabeera mu kuteesa paka ddi tuneetalanga mu State House okuteesa ne mu 7 paka ddi kubanga ekyo kituleetera okuteesa kusiba bannaffe ate ye kimuleetera okusiba bannaffe mbeera mbi ey'obukulembeze oba ey'obufuzi obubi yo tennaggwawo kakati mbuulira tugenda kuteesa paka ddi Omuganda agamba tanagobe endegera mu lujja atema muti kwe zitudde ne zigendera ddala kakati omuti okutudde okusiba baganda baffe omuti okutudde ekiwamba bantu omuti okutudde obutemu baguyita mu 7 ne bwona ateesa nagwo nga gutomeze gutemawo mwana wattu tewali kigenda kukyukako era ojja kuba otawaanidde bbule agamani goko soku tesa ne mu 7 singa gemani goko ze soku mulwanyisa ojja kwesanga nga singa tuli wala Abed Bwaanika agenda ku TV nalemu okwogera ku kiwamba bantu nalemu okwogera ku mwana gwe bayokyeza pass naye nga ye kyalaba ekyokwogera kekikulu kya kutesa ne mu 7 yayokyeza muganda waffe pass Dr. Abed Bwaanika mbuulira singa nzija ne nkwata omwana wo masogo nga nzizenga omubbi mu nnyumba yo naye ne nkwata omwana wo ne nkozesa ne mukyala wo Abed Bwaanika awabawo okuteesa oba olwana kutuuka kufa waakiri ofe n'ekitiibwa nsobola okugamba ggwe weebake ku mwana wo ne weebaka naye oba olwana nange ezazze okukikozesa waakiri ofe n'ekitiibwa fanga n'ekitiibwa Dr. Abed Bwaanika omusiraamu singa aba n'omuzikiti wali ekibuli nojja n'ogutekako omudaala gw'embizi omusiraamu ateesa naawe
Timunangi, mwami yowana, tubadde tukusaba, tujira omu dara gwembi ziguno, omu siramu awotatesa. Elaba kere lao nebagamba lero jihadi, tugeena kuwana lutalo wa Allah. Nebagia nebazimbu lao, omu dara gwembi zikubanga gwe gubarumbie wo. Kakadi sima nyigbobo tugamba tutesene mu seven, on which ground? Kudiruchi, kutesene mu seven ifengaba na Uganda. Tumweba zaachi. Soma burungi Bible yori musajja mulokoli okuva Katonda lwe yakana ne stani na mugoba muguru bali bazemu koku sisinkana mbuza Dr. Abed Bwaanika bali bazemu koku sisinkana wachi mwami yowe likaguta mu 7 ebiwo watiro wachi mumumeza amalala nti yasibera yasumulula wachi akasajja kwa mukafula kakamala byonna tine dembe lya ferio bwebangire twava na yewe wakatonda tetukirizi badikozesa. Mwali ogwa kunsi Dr. Abed Bwaanika wasoka kosa dobozi lyo wakaba. Mwamalo kaba mama ona kuyonsa. Mwamalo kuyonsa nokula no zanya. Mwamala no soma. Ebyo ne dembi lyo wavale wa Katonda. Yani Museveni ya tugano koze sama lobozi gafege tuwava na gewa Katonda. Museveni. Bwala huli la koye fo umwere rejerako. Na mugama ze yeko lila itongo ankoye. Ze nkoye kwere reja. Ngoyo kuogana. Ye Museveni bwabana ya uli nanga konyezo muoganira. Havewo. Ade wabu yo naji ya va. Ngabamu walabanyanga kagali. Nange nzire wafebu tambala nimenta anga uzi. Oloza simi isinga kwata ankumbi. Oloza nze simi isinga kudayomu bidongo byange kwete gekeranga nine dembe yangi. So Museveni bwabana uli nanza ngoyo kumwere lejirako. Na ya veo. There is no way. Jetusobolo tesa ne Museveni. Katonda tatesa na stan. Tosobola kusanga. Oba musumba nanga alimu kutesa na mama fina. Tewange tonjo gerira. Nange sija kuo gerira. Bera joli. Omulimu. Gwa musumba. Oba gwa shei. Oba gwa faza. Oba gwa bishop. Guba gwa kuruana gana ne sitani. Kubanga. Omusamize. Aba agenti wa stan. Oba ambasada wa stan. No. Owa mukani solo muzikiti aba ambasada wa Katonda boba sanganga bakanya obanga Katonda abasisinkanye nani nestani twali ngeri yonna Katonda yasobola kusinkana nestani njagalo kibategeza ko mwe banna Uganda bannage mu butwakavu bwendi ko lwalero omusana no mwezi tebisisinkana ngako era chimu wachiba chija echi achivira chinacho Museveni mwezi. Fetuli musana, tewali ngeri yonna musana jo gusobola, kusisinkana na mwezi. Dr. Abed Bwaanika, oli musajja mulokole, dayo bulungi osome Bible, soma ku musajja Yakobo, Yakobo yali omusajja omukkiriza, nga ate muwulize eri Katonda we, atenga mwecho, mugagga nnyo, Yakobo yaine endogoyi, yaine ziranches zendiga, yaine amasamba gapamba, yaine ebirime, yaine nimiro. Na musajja mugagga nnyo yaine ebyana ebirungi nga bomanye ebyana by'abagagga. Bibeera binyirira nnyo. Mwana tu stani na muzinda. Katonda yamugezesa. Stani na wastani omwaganya. Stani na zinda Yakobo. Nasoka tebisolo ebyo na mu bisibo. Namulwaza amayute. Natta abaana be. Stani kyavaamu gamba. Kiriza nti weganye Katonda. Nkuwonye ebirwadde bino. Era nkuddiza obugagga bwo. Yakobo kyavaamu gamba. Yobu. Yobu. It's Yobu not Yakobo. Yobu kyavaamu gamba. Inzo omununuzi wange. Bamuyita Yesu Kristo. Ne mukama Katonda. Sigenda kuvunnamira gwe sitani. Mwana tuwaddaki Katonda. Nasasira Yobu. Namanya nti mukiriza. Namulwanisiza sitani yali amuzinze naye nga Yobu tateesezzaako na sitani kuba tamulinako buyinza. Kakati gwe omusumba omulambe yasoma Bayibuli. Ojja otya okufuna amaanyi agayimirira ku TV notiko obulya mu bantu. Bannange tuteesane Museveni. Aba National Unity Platform twali teesezzane Museveni. Nzola bango bamunnopo bango bemu saagala kumanya gwe. You are nothing. Singa tukeera ne tukujjako erinnya Bobi Wine. Wageza ke mirundi emeka. Kankubuli na walichikonwa. Bwela mmele. Yali yeko nye. Musajja tu Bobi Wine. Nati yaba kalitunsi. Nati yaba emiku emiti jona. Eji singo kwa kuburu unji.
na kufumba noja katoli mukumwefulira omuganda agamba gwo wonyegere yali kusambya naye gwe nenkeera nenkujirawo erinya Bobi Wine kuliryo nenkuterawo ya mu 7 gwe yani rogendo okulaba sirowoza nti obosi gazamu kutwani sirowoza nti obosi gazamu kunsa tukujirawo erinya Bobi Wine oba national platform tukuterawo NRM ne mu 7 tulababa gwo inorugo rugendo tulababa wada wadako bwana tukuteka keri nya mu 7 ne NRM bwekuba kuyimba obo dabadanga gwe bawanze katara kidam bwekuba kuyimba nga tukujide keri nya lya Bobi Wine ne lya national platform tukutera mu 7 ne NRM bwekuba kuyimba obo dabadabu dabazi ndagwe bawanze katara dakera mu Bible olaba mukozi welisa gwe bayita Gekas omuluru gwe bintu bwamuletere bigenge Gekas omusajja yajjanga alwadde bigenge Najje wa musajja wa Katonda gwe wa amani agamunya gwe bayite Erisa. Erisa na musabira nawo ne bigenge. Sajja mukuru ya zene papa dyo ya zabu ngabinji nyo omwali ne bya feza. Aba waye we Erisa chavamga sinze kuonyeza. Katonda ya kuonyeza esale yange situnda ntunde. Kakati omukongo ziwo bo muyambiwe gwe bayita Gekasi. Omusajja abage anasalinkiriza. Naya na mgambo wange wange sebo. Mukama wange agambye. Tebe bintu bimpe mbimutu alienti. Obu agambye. Ntikari. Munango nonga amuwa bintu. Msajja mkuru. Gekas. Nga agenda na bintu. Nga adanika kugagawala. Adanika kuchaka zabi mama. Munange mwenyamba ko. Nonyamba munange nondaga ko. Nkuwade chupapa jocha zabu. Ntio ntio. Na ye. Ebi gengo msajja olili yalina. Bia unzi kabida kugekasi. Nkademo katono. Ebigengo omusajja oli ya Gekasi zaabu ne feza byalina byawunzika bidde ku Gekasi era okukakana nga musajja watu afuse ekimenke nga afunye ekikolimo adduse emisinde agenze wa mukama we Erisa amga mukama wange laba bwentu nula kyekyantukako kyavaamu buuza omusajja oli wa mujjake zaabu ne feza gwe nagamba nti tosasula nti mukama wange namumujjako namugamba Aumari mkuwanyi siganya. Yakuwe nduwade ye. Na kuwa sente mbufunze. Yakusa sula. Gwe kutuwa ale nduwade ye. Bwate musajja mkulo uwe mruru gwe bintu. Na unzikanga afunye ebigenge. Kuba yafune ekikoli mechamu tambu yako na abana babana beyo na abazukuru. Uwe mruru. Kakani nawe Dr. Abed Bwaanika. O mruru. Okulia nkuzibwa. Kugenda kuluwa ze ebigenge. Na yabita jemu fesi, oja kugenge wale nsawo, oja kugenge wale wongo. Atena abana wo, baku nechikori moche chimu, akakaseta kemulie wa Museveni. Na bagamba, nebuko chara buchaze wa Museveni mstate house, nonywa yuka juice. Obo nyo musai gwa Rita Nabu Kenya. Obo nyo musai gwa Dani Cheyune. Obo nyo musai gwa Franka Senteza. Obo nyo musai gwa Jakana Naduri. Obo sanganza itongwa, na alibabde wiri ngeo kutesa ne Museveni. Atuweba ganda bafi. Na ye, on one condition. Museveni, uliriza wano nyo. Ndimwete gefo kutesa na wampaba sibe. Bonabe wa sibe about national entity platform. But on one condition. Nziriza ne Jakana Naduri. Nziriza Franka Senteza. Nziriza Yasini Kauma. Nziriza Dani Cheyune. Nziriza Rita Nabu Kenya. Nziriza Shai Chirevu. Nziriza Shai Bahiga. Nziriza Kadiru Muwaya. Shai Yunus Tentamu. Shai Chigundu. Nziriza Chirumira. Nziriza Kawesi. Deni nja kujo kutesa nao kumpa abasibe. Na hebu wabatoswa kumpa bafa. Mpawo ngeri yonamu na Uganda. Josobola kuja. Ngomubolo gerako. Tutesene Museveni. Museveni mumfude Katonda. Mbuyasiba. Era ya sumurula. Museveni tuina kuruanyi samuruanyi. Se. Paka kusawe sembayo. Yewe ya genda. E Nairobi ya kutesa ganya. Ne Dr. Paul Milton Obote. Ngabali murutalo. Bwe yadda mu Uganda tebata andikira wokuruana. Echa mutuwara yo. E Nairobi. Kulaga ba Kinyata. Baka uunda. Nera nyerere. Nti ye mwete gefo kutesa agara mirembe. Taina bigendere wabi. Bwe yadjo rade Uganda. Na kuatira we nuanyi. Nezidamu. Okutokota. Muchinana mwetano. Jeno tito kero utuanga mazo kufunika government ya mukamawe. Dr. Paul Milton Obote nga yemu 7 na Charlie Munsko. Yabaita batese. Bwe yabaita batese. Museveni yasindika yo Serwanga Rwanga. Serwanga Rwanga mtuete gwadidako. Kakati.
okuva bachi nti naye ali akimanyi nti tewali ngeri yonna ya kutesa na muntu gwali mukulwana naye. There is no way mwami yo likaguta mu 7 we can bargain with you, Dr. Abed Bwaanika. There is no way zaitongwa eyo kugamba nti nzikiriza haba national unity platform batese ne mu 7 ne bwali ba his excellence Bobi wayinga yavudde mu statement ye nja kutula wanowe wamo nja kumukalirira chechemo. So bobo oja byoli wa mu 7 lira wagazi konako jayo tetukuina ko muzibu kalye na ye tojanga mu bantu otandiko kubaganya ebirowozo kubisiyaga kyabana bangi kakati tutese wamma muma kagwano tukoze service ya ga oba tukoze mulyango gwa maso ili tetubitesa kwa museveni yengo muntu zemulaba ngebi siyaga museveni yengo muntu zemulaba ngebi muulira ngebi siyaga matugangi okunga mbani tutese ne museveni mampuliranga ngamba ntio wange uchiroza kwa chiko tutandika okweli ebi siyaga wawwe bintu bye tutatesa kwa fenga abantu kakati liyabiyo nabiyo je wa museveni neto tuteka mwendo uosa zezechi jega. Zezechi ugwe. Walio zise kumuntu ugwe. Ewa mwenga fude museveni guwa tuwa gani nanti tutese. Ye mama Franka senteza. Bakuuli nango jeje mbukana. Ngoboroga. Mututesene museveni yeto mwana we. Olo uosa kutunuli lati ya keneka. Mchala wa Yasini kauma. Mama wa Rita. Mama wa Dani. Naba lalabo na. Aba fili duwa bana babo bababa abwe. Oba chala babwe. Mulutaba aluruno. Oba nyonyolo ten tugenda kutesa. No muntu. Eya tabana bafi. How? Kudiruchi. Yalutesi zako ne museveni. Katunda mubi ogeri ya kumpeu. Oma ni familia zaba afabo na jizidi. Jena ngo bakuba akama. Mama Warita. Tupade tuwaga kutesa ne museveni. Olabobo unadobuli yenkoko tebabu, tebabu koze tairi. Yesi wewe bukaruba bajja kuteka kechiti kwe batemere mbizeno. Bakomolewe papa. Secho nchikubu ulide. Liabi olia. Nesi uli chakulia. Ntichiba chakulia. Hemi nalabiba butua. Bandabi abukuzi mulekerawo kulia nkuzibua. Bandabi abukuzi mulekerawo kulia nkuzibua. Mwena mwena bagane mulia nkuzibua wa museveni. Tujja kujja wantu gamenti kare bambi luli ayogerako nera tabadde mu binyu tabadde mu binyu abadde n'obulevu nga mulimu obuvivivi bambi nga ina ne kachano o mulimu obuvi nga tugambe RIP mujja kufa mamujira muyonkerera buli bye musanze nga muloza mabeli mujja kununa amasira gava mu bizimba kandekera wonjana kuyomba tuzisinkane nga ndesa tebyendi kuwasa. Ona abanda bidanda gabu tambala ngeze yonkwate nkumbi nanyize nanyo.